wano mu ggwanga Fred Bamwesige Okugaziya wano mu ggwanga Fred Bamwesige akulira ekitongole ekivunaanyizibwa ku mbuuka z'ennyonyi wano mu ggwanga Fred Bamwesige ategeezezza nti balina entegeka y'okugaziya ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Bino abyogeredde ku mukolo gw'okutongoza olugendo lwa kampuni ya Malawi Airlines olw'okuvanga e Malawi okujja Entebbe, ng'era ennyonyi ya kampuni eno ebadde n'olugendo lwayo olusookedde ddala okutuuka Entebbe. Tukyayeyongerayo n'okuzimba, tujja kuteekako endala extension endala ngeno bwe tuba tugiyingidde natuteekako endala ng'efeesinga sayidi eri. Bamwesige ategeezezza nti olw'omuwendo gw'ennyonyi n'abasaabaze ebyeyongera buli kiseera ku kisaawe Entebbe basula batakula emitwe okulaba nga bongera omutindo ku kisaawe kino. Twebaka buli lunaku tuba tuzimba ne bwe tugamba tuzimbye kati tugenda kumaliriza, naye olaba ennyonyi zeeyongera zireeta abantu bangi, tuddayo tuteekayo terminal extension endala ng'eno gye mulaba wali tugenda kugigula wano mu January tutandika okugikozesa, wadde tugenda kukozesa bitundu byonna naye tugenda kugikozesa ng'ezo bridge. Mu ngeri y'emu alaze ng'entambula z'ennyonyi zino ezitongozebwa bwe ziyamba ekinene okutumbula ebyenfuna by'eggwanga okuyita mu by'obulambuzi n'ebyobusuubuzi. Ba tourists abali okulaba kutunula ku bisoro byaffe n'ebirala ebituufu ebya tourism sites endala eza tourism, naye n'ekyeyongeddeyo mu balabi nti baze wano mu religious tourism byaffe ebirime n'ebirala bye tukolera wano mu factories zaffe bangiko baze ku ekyo ate tubaaniriza. Solomon Bekeredda akulira kampuni y'ennyonyi eya Malawi Airlines ategeezezza nti basanyufu olw'okutongoza olugendo luno oluva e Malawi okutuuka Entebbe olw'engeri gye kyongedde okugattamu amawanga abiri, Uganda ne Malawi. Ugandan and Malawian passenger on the flight was as excited as we were to see this flight, which makes the flight between Uganda and Lilongwe, Malawi very easy, very short and very affordable. Ennyonyi ya Malawi etongozeddwa ya kika kya Boeing 737 era nga yeetikka abasaabaze abawerera ddala 11 ng'eno yakujjanga Entebbe emirundi ena buli wiiki. The capacity is it has 12 seats in business class and 108 seats in economy class. So we are flying 4 times a week, which means we are availing more than 400 seats a week on this route. Sentamu Moses yakusakidde eggulire lino ku Racket TV amalindirire.